Nze buli kibaawo nkiraba ne kigenda okubeerawo mba nkiraba era bwe nkugamba ekintu kibaawo ebiriwo baŋŋambire baministers kati bali kumayeri gundi okugenda okuwona nabantu okugenda okuwona yafuna ejjembe okuli gye tanzania yalitijembe gyekula nedda okumuwa okuwona ekyamabaati waliwo yamuyitako olwaliba kulaba nga bakutuga ku kubo nibakuleka nibakutuga temwamulabeera batatuga owemundu tewamulabe waliwo yage yasabataasiza abantu babadde nga wali wali asobola okujjaokuze abantu essubi libawaddemu basula mu kanisa nekanisa zibagobye abantu balinawe basula olwali okutwala mu kkomera lya gavumenti oba tolina kuleetera mmere enjala ekutirayo balina okuleetera emmere nze kulayira byekugamba gobuuza bonna beeretera emmere abantu ba balina okubaleetera amatooke balina okubaleetera akawunga balina ne bakeefumbira buli omu alina akasepikike abantu oyinza obiyita ebyokusaga naye abantu bakoowu abaana tebasoma otyabawulira bifeeko byabaka abantu bagenda kwerangira nze tukumi nasoma amateeka so okungamba wali nendangirira omuntu nendangirira bakuwagize n'omuwulirakumulangirirayo besije tebamulayiza zokukwata bayibuli nenkikwasa nenkikwasa bubwayino oba omula nemugamba rayira nzemulayiza nzemulayiza emyaka ana mizibu remuseveni ayinza obutagiyitako bulungi tumugamba byonna byonna mu byobulamu mu byakalulu yandivudde ku kalulu ka 2026 yandifunye muzeeyi mune oba nafuna omuntu omulala najja neyesimbawo manye abantu bakulaba toyinza kujja ngaobadde purezidenti myaka ana n'ogamba bwe nabasize nja kuleeta mutabani wange ekintu ekyo kikyamu ekintu kikyamu ekyo nze rova nze tugume yadde ezaalibwa lwama ntungamu naye nange sikikiriza Western Revolutionary Front ati fe tugenda ogenda kulaba omuliro kakati bampadde baecepe kati nze mejajeno bayati tutandise kati nkwata western bwetiyona nenkisingaku noti teri kulinyayo toyisa katonga musebe nabato musigale kampala bijirwa nasalako wali teri kulinya kiira ebyokulaba ebikutu munsonyiwe sibaddeewo badde kudukaduka abasajja banoonya nkya nabo banjagazakinziruka naye kakati omusajja omukulu banjagazaki nti baagala kunkwata munkwatira kyebigambo obugambo nze sirina gurupu nze kwezikankugulire sirina gurupu nze siriwantusa ku kizibu tebakulaba ngaolinya ate nebigaanakakati kakula abasirikale bajja nemundu bajja neki baagala tugume niga tetugume munjagazakiza omwegere waabwe naye kakatiomanyi kakati nimu olutwezitwezi waffe tunamu olutwezitwezi era bwoba ogize bwoti waliwo kikugamba kigamba gwegugumulawo nsinze nakubira esimu ye nga nti waliwo abali abo abadde batuufu nze nga waliwo kyaŋŋamba kigamba tambula mufuluma era nenfuluma bwenti nali nakamala okukwata booda nayitira eyo gye nayitira eyo ne batuuka era nekubira nekugaa nti waliwo abatuusa awo si batuufu tebaali batuufu nze mubaamu ekiŋŋamba nowemba nebasa ekiro nze bulwendoota ekintu kibaawo nze nali ntambula ne bannange twala abantu nga mukaaga biseera ebyo kirawo nga tuva mu kulunda omuliro neguva waggulu bweguti munene bweguti omuliro nga bwogamba negujja negugwa wansi bweguti mu maasoga nenyimirira nebambuuza obadde ki enali nabo nebagamba nembagamba nti temulina kyemulage nebagamba ti tulina kyetutambula nekugenda naye nga nze omuliro omulabe gwojja bweguti gusalako ekkubo lyonna bwenti oluvannyuma nize kati nenyimirira bwenyimirira nebagamba kiki obadde ki kati saabyegala kubagamba kubanga jukira ne musa bwe yali araba katonda yaraba muliro yaraba muliro nze nnekyenjawulo nnekyenjawulo nze nagamba abantu nze nina engalo mukaaga engalo zino mukaaga nina mukaaga taata okumuyita kalejeya kati zino zibandejeya bobaomukaaga ati nina engalo mukaaga n'amanya gange gombi erya gidiyoni ziri nyukuta mukaaga netugumi ziri nyukuta mukaaga
toys are of chairs and all government yards. The Nazari Banga, you want young. The Chiba won't Chiba. Let's get to create our own batch. The Rabbit Kugambe Chiba, the Banga Yamazina, we don't Kugambe into one. But when Kugambe Chiba, Nengans, you don't want to worry me. I'm going to be a little bit. Katocha na ubasenye. Ebira babia kwao batwara bagaga batwara babizinga ko. Ensozi ze twagenda ngamune tufuna kuchiku kubisubi kuchi zona bazizinga ko bazitwara. Abantu bari bubi. Robinson abantu bari bubi. Abantu abana tubana kenda kusomero, abana bachari waka. Tumubita kya kusaka abantu bachari waka. Omuntu katwa kubire simagamba, bari tugwe pa yo mtu wao. Atenga nange ndi muwejere. About Katiba Zem Katiba de Katuna Matuari Kudoko. But you want to work Nakatama to Lavatura Kudoko. I took the Katema Kudoko. I didn't Katara Tuna Yana was so Yana Wari JB. About to them with Chibona, what do you have a book? But what was Mamma Avari Mukatarika, Katuko, Ari Mukatari, Hatimwe ebintu mubitwara na ebintu bidu
Entunga mwa ne wafe. Abasajja baarukze banabwe oli bwayingira mu office ngazimba face ngazimba amaguru bwafuruma ngaterera ngazimba face ngazimba amaguru bwafuruma ngaterera edogori ntunga office tebasiduse tebasiduse bachari okufuna kato kubera bishop ntuka kuogwa bishop adino kusoko kuba ko wagenda niye ganga na ya ne kirende kundi kira bikate yagenda ye ono wa phone wenda mirembe banja bikate yagenda yagenda na era ba muri bubi na yabana bagenda abana bagenda niba basiba aha edogori fuse dogo mu Uganda ama office gatide dogo emoto kaka tobo jivuka waliwo musajja yali alivuke motoka ngadereva niba mugoba ono yaso kuchivuka yakute chimuzo bwana nachiteka mbatu bwe yakomye bwe yakalide awuwe nyine bwe yakalida dogo ngatu emotoka imirira wali tachona kusimbula Oringa hachirozora hafu baro genu mboro kama mjapani Akati kumina yugando kukinda kukoro Mbota ya nisipina kwa mkubo Mbese kugambi wano atendo gosima nina kumani Mboto kwa yesi kwa mkubo na lingwa andeje Aba mtewasura kati sata deku womu kaga kusande gubarawa wadiku hewaji Na yeje wasura toma jana yu Aba subuzi Bulituka nyo naji mwedogo Aba ama yende monsonda Apo kutono tono wili zibu Mbubasima muno Ero mtu ni yeye ambula Urawa makula Eili zesifa mna ziti ezisimia wano esimia Buri mtu ya nakatari kukoko Nakati kwanga ni yaka wamu kuru Nize sima ni Ere kwanga wili kuse Gyo nonese Ira tukenda mkuronda kwa bili abili mwaka Uo cho kendeko Nyo kuronda kwa tukenda mga batwari mumbele Eno kukenda kwa kufana wakitua Endanga mtu kuri baga mati mazine endanga mtu zichari wa manirenda Hama mtu wazi wa yunda Atu ina kuwa yunkade Onu kuwa yunkade Akati zone endanga mtu zili wa manirenda Bazi funa kuka sente Mituwaro kumi, mituwaro etano, mituwaro esatu No mtuwaro Wachi nisure jiranga ndenanga mtu enga sana Tusura na hawa Nange nange Ujiwayo Chicho chechi kutasa Ujiwayo Nange jiwayo ze tukumi Zihabana magiti wa suna jiranga njaka limegati Paye nanga mtu Inanga mtu ujiwayo Ize tukume techituwa Tomara na kungamba Nse kasa sente zimbula Nse sente zimbula nga nende anga mtu Nga ora suro kumpe migati Vili njiwayo zene tuare migati Tongu uja nanga mtu Atino we sijuna na we mara yongu ichi Nuna ya chinji pose saa Kwa jikubuza kuloni kuro kati ya Atiwa kuro kati Majimbu za sijiri na uho zita na uho zita Fetu tuchari na tuche tuki ya Wano kwezi kutuma nyeba na Uganda Oryo msanga na kugamba Kekula vye si cha fude Wemugamba sirina na kugamba nze fude Baba fude nda kuwe miranga He Atika darura vya diranga afwa Hatu kwa mita vya msanga Mtu bakuwa miranga Uruwano kakati bajia ni bakura wako mwini kumachango Yono tawa Mbambi mwani kwezi Hati kufibambi mwani kwezi Niwa simu na nekumaso ni wagenda Teri ya dakuwa dechikumi Teri ya kuretila deka kopo kamata Teri ya deka kwisi Bakureka uweba Orang baku ramang baku tuga kuku, ni baku rekan baku tuga. Benar, baku yang begini. Tiada mana benda baku tuga. Tiada bantu aku makan. Ah, ia baca tuga wan mundu tuah mana? Walau ia dia, ia sebab tak sesama tuah berdengar wan. Walau solo kujok. Cita bantu baku buang musuh. Ia abang tu esok beri bawa temu. Basura mukanisa, nekanisa sebab gobie. Abang tuan nak basura. Anak mukanisa bapa bapa. Ni bapa malamu, ni bapa rekan, ni bapa goba. Ni pakat tuah beri burungi. Aba sumpah. Sente sebab fune cikumi itu cuma dia jaga bantu maka. Ngaroza wachiwaya jakufuno mpua na hata kufuna ama siga gaba antuwa mtigagenda pale kabunumusha ama tuwa ni mkoli ma ama tuwa ni mkoli ma bokenda mchikuge kampale chelono la babanta basura ku street kubeni chuanuka otia na okutia chitufu cho yoke otia na okutia bokenda ya mkono nora babakaza abetunda kusiri nje kumi tano otia na kusiri nje kumi yesu kusiri nje kumi yesu ononya mko ya gana na yochi wa intibadiba ni mtu ukanye kumacha ama miufu kwa intibadiba ni mtu ukanye kumacha katika wali ya mkuse ngote wali siri nje kumi yesu ibari kumudibo anti katimu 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 mtu miliao wama zilama mekawa nje kumi tano zo kuro mkazi zo ziliwa muri anonya anonya za mwogo mwogo mkamba ate mwogo nwogo mkula katocha sora mtu kumfumba kumfumbi seji ogula mwogo wa kumi bili yeta ama adaga mtu wa Kakati kwa mtu wa chati wa chati, kati obo okora chati, wani nacho okora hawa. Watu chai nacho okora mani. Takati haba, wani mkutamba mtambu, biliomu ye na agenda ye yogeza yeka. Elaba haku gami ete bitundu safu kutukumba na Uganda balaru. Nenga tibalaru siku wa kumanti balaru. Haa, mbira, mbira. Elani wakugamba ti, ebitundu, ebitundu asatu kutukumbi, abalaru abangu wa agende mtaduka. Bolo wa tuka yonja, bari wanumu wangu. Bako mawa. Bari wanumu wangu.
Nkurabo uri mukatuli cyo yamba de sapuri rwa kitontasa rwa kitondeka
umusajja n'antunuza nange ngatolekanalikato nalikato nga sinakyemanyi era nga simanyi ebyobuvuzi kiboko nga bakulalika zabwere bazaali zabwere olwobakusibye eruyi neruyi baali bakusibye ne bateekawo wansi ne bakuba jjajja nebafumita bamufumitawa efumu ne bamufumita efumu naye n'atafa naye n'asigalawo baali batukola bubi nnyo neolu ne taata nebamufumitabafumita babakuba bebakibiebaali baali badipi baali badipi era mu kiseera ekyo ngaowa DP ye mukatuliki owa UPC mukulisitaani kakati bwe baagira ne badduka kakati ne batulumba ente ne bazirya ezimu amaka gonna ne bagoonoona mbakuba kibooko asatu nsigalawo kakati mpise bazibu mpise bazibu nnyo nakugambako nti waliwo ne bwe nalina ezo okulunda balina abaana ne bookya omuliro ne bookya oluyiira nze nensigalao kubanga nali sina musawo nga simanyi bajja nebakwata nebagamba tugende nze nasindika gaali ate yowomuluka akutwala mukomera naye nali ntuusa wanyakole ne balumba nga bantadde mukomera ndikaana kato nebalumba nebanzijjamu kiro bagamba mwana tumufulumiza banzijjamu nebanzijjamu nentambula nze tukuba mpise mubintu bingiakati akalulu kano akalulu kano singa tubadde mu bumu nga twali bino byakwetemamu akalulu twali tugenda kawango muzeeyi aweddemu amaani sinakugwamu amaanyi abantu bategedde nti ebintu byonna byonna ebigenda mu maaso takyasobola kubikolako omanyi samusoni yali musajja w'amaanyi naye samusoni ekyamumalamu amaanyi mukazi bwe yafuna omukazi n'amusalako enviiri amaanyi n'ategeera nti gali mu nviiri samusoni teyaddamu kuddangulu era amaaso baagajjamu bujja kakati frame 7 ye bwe yaleeta abakazi bano bembadde nkugamba awedde era tuka Museveni yayogedde egundi nga twali amukubira yadde mu ngalo yabadde wano egindi wano mu bajulizi nga teri yadde akuba mu ngalo nze kubuulira amaze yatuuse nga tewali yadde akuba mu ngalo n'abasirikale nga batunudde nebasekeetebakbatibakkiriza okubakuba nebishopu tebakuba nebabishopu takyakkirizibwa okubira prezidentibakubi ate ngaabawane motoka nze kugaana ebyenaku zino ndooza bamukuula ebinyo bamukuula abishop awo ate bob wine bweyatuuse nga nalabye engalo nze kugambye abantu bakubidde bob wine engalo omuzebe tebamukubidde engalo yayogedde nayogera corruption tewali yayogedde nayogera kujja kwe yatuuse okwogera nagamba nti wano ngenda kuteeka wali akasente keyayogedde awo bawula ku kasente awo obugalo obutonotono ne buva mu babishop wano wagenda okukalya naye abantu munaye Museveni bamuzize bamuzize ekintu ekyo njagala akimanye era puleme Museveni buli byakola byonna buli byokola wandibitegese wandyetegese mangu abantu kirabika bakukooye bwevakubano bogenda n'olaba ne bagira ne bambala t-shirt saabu naye abantu bayinza okukuba akalulu ekintu bakikoze ans yesouth africa bakikikoze abantu bayinza okukuba akalulu era nze ndaba nze nabadde mu bantu nabadde entungamu nabadde ruddawo abantu bakoowu olaba niwaffe kasaana bali bawagira nrm nze nkubuulira amazima nze nkubuulira amazima abantu bakoowu era bamye ba palamenti aba nrm kumpi 9-10 tebayinza kudda palamenti tebajja kukomawo bayinza okukomyawo abapya olwokuba nti opposition terina maanyi gasimbawo babaka mubitundu byonna terina maanyi naye nga abantu bali lwedde okukyusa nze abantu bampise ngende eruhama naye ate yesimbye aliwo eruhama yali best man wange ate nga nze naline best man we ati nze musaasiramu akwata ako henry nkwasiibwe wanaye abantu babadde baŋambye bambe nedakati henry nina ensonga lwaki muleka ekisooka henry oyo tukuze fenna era twasaba fenna netufuna esabuuni nakugamba gwe nali naye ngaasomaye nga tuli makerere twasaba fenna ngaebyakamwanyi nabivaakati kyamwetegeeza aba namuwangula mukalu lwa kainaren njagenda naye bwaba nga akawangule njamuleka musajja watubaani yakafiirwa yafiirwa mukulu waffe yali munange nnyo naafa yali memba wa palamenti kakati nebakuwa ate netujja netufiirwa ate omulala ate muto waffe naye gwe nali njagala ennyo gwe twatukwatagana nanyo naye kagamba musaasira bambe musajja wanesente nebwabatambadde henry
kamureke na ye izibwa namuwangura mukaruru irajyagara kubagamba beru amo bampise baje bangambe cyangwa banamuwangura mukaruru ke na rego atakamuwa zimenda kira ye ruha bona ngenda kutiketi yaje eh sije ngendira ko yona nzo wengendira bona bajya kumpaka nakati cyo ro se cyukuba bada kumwanya na firu weri na NUP weri na FDC weri zije ngendira me kibina cyengendira mu cyona na ye kakati mukasera kano ndise kutajira we kibina cya forum for integrity leadership firu nuko waje kwa firu na kivamba ya bapi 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 zisiza kubera na bapi gwe kwa sobola ye sobola ko sobola hata akaruru kabiri abiri mukaga ko ya debi kari mu binji ya debatege ko kurabanga bakacanga no yizo kacanga ni kakurema wanga nabakacanga abo nabo bako omuto kumare myezi mukaga tafunye musa no musubira ntagenda kucangira ayizo kutakacha ayizo kutakacanga omuntu ko wako akore ikindi okikora muganda we nga wali aho na yeta kuraba burungi omuntu na yari mukubona abana abantu abakora ku government abana babo tebasoma nabo tubari na sente bewora worada nibewora ku manerenda nibewora ku biki bewoze ku simu bewoze ku kiti bari mu binyo kitaka akasala kagenda yuke batwa zakati kuburira embere eri wokati msebe bayizo mu bakaru aretwa abagamba ntoyizo kufuge myaka ana no yagara to kuma ho kintu che myaka ana mweta bakubaka runo swara mare myaka ana kintu kirara nyo kinene nyo sina kinene choka ari israeli bubali pa misiri gabata munse munsi ya bamare myaka meka na myaka na myaka na jukira no kuneka tondo kole bya magero byo nabi akora no kolera musa bya mare myaka meka na emyaka na mizibu rem 7 na yizo mutajiita ko burunji tumugamba ayizo mutajiita ko byoburamu yona yona mu byoburamu mu byakaruru yandi vide ku karuru kabiri abiri mukaga yandi funye muzeyi mune oba nafuna omuntu omulala na jali yesimbawo maya abantu bakulaba toyiza kujango baje president myaka ana nogamba kwenda basize njya kuleta mutabani wange kintu ekyo kicyamu tusobora kukiriza ekintu kicyamu ekyo nze rova nze tugume ya dezari wa ruhama ntunga ne nange sikikiriza atama western dezari wa ruka uruhama ntunga mufunyire mu acha teze funye mu ate na nafe twatansewo ekyano cha bigirwa Western revolution, Western revolution, Western revolution, revolutionary platform. Western revolution front. Western revolution front. Artifact. Tugenda ku ogenda kulaba umuliro ba WVF. Kakati ba bapate ba check katize major general. Mbayati tutadi sekati nkwata western bweti nane nchisinga ku ndi tari kulinya yo toisa katonga musabe nabato musigale Kampala bijirwa nasara ko wali wali tari kulinya chira akati wali wabalala wali omulala ajjago tuteka teka tu agala kulabe rwanka jetumwa na yasare ko nozani akati awo nokoguli katebo wetu musasiwo federalism rotese atawede ati sina bya federalism atukutaiza kutaiza katutwa bataiza twa bataiza nti kateka kize muya komanda nze komanda nze komanda western revolutionary front nze komanda western region awo kutandi ate ntandi kila katonga sikudoga ntandi kila wanozi eliyo na western eliyo ndo eliyo na western nebugo jitu nze natandi kide wano budwe natandi kide budwa ujuteri ba abasikate rwera lokano rwera no rwera lokano si ruba wadde runa ba wadde naye wasikate wuru kuperi bonana abyo bona wandu natuteyo kati ate fete tugena kutandika central revolutionary platform kati awo namwe murabe umutandikira akati fetwa atandise eastern yatandise na fetwa atandise era tugenda kurangirira muna kwezi tali za wala tugenda kurangirira ate aba ba commanders fleet commanders aba wansi nze ticket kwa headquarters ticket kwa headquarters sigenda kuwera Masaka Mugenuzi nze nzatadde mara kasajirwa kupi de kasajirwa ati mvuko mutadde akayo mpuga anti kakata abo political wing fetuli ba military mpuga ye mpuga abo ba political wing bo basigara wali babitiba fetuli ba commander fleet commanders songa mbere songa mbere songa mbere songa mbere tugume anaina anainuka anaimba yo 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 eh ya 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 mugenda kuchiwulira mugenda kuchiwulira mugenda kuchiwulira ati fe
fe okulama go tuliko revolutionary zizi mazola zitandika za kutereza za kutereza ebina byo kufusi mwe kutuba demokrati tira tubiteka bali tulongo set tereze akati nze tugume nja kwa western eh buzito wa zijene kwa nzenga nzinegati no wa eastern tuteke no one else na yeje walono north western agenda okubeera we side zeka sese mundu uju bali kati ncha twara yonga general commander ne muri muna abalala bagenda okujja hadi awe tugenda okifuka bwetu tuli okati fuke kwanga Uganda namu mukwewu enteka teka je tuli ne soka tugenda kuwa abana emirimu milioni 10 mugenda gijja emirimu eki soka kasanda twara byeyo musobola kunena nasi buluji tugenda kwate chuma chena nasi tuteke kasanda ekikamulumbi sikwe nasi echo chiwa abana emirimu tukwate twafunye bayi twafunye tente lida katutuna gena mgoro twafunye siko ya mayo tano ezigendo kuimwamwe na nasi awona na nasi ateta katulini wewe sike eh kata aba abavubuka bonna tugenda kufuma akakade karamba kawa kufuka akagenda kola mulimejo begenda kwero na mamaneja ba accountant ba chi fetuba webu we said ezokola katuze mu government tugenda kwata karamoja karamoja tugenda kuba wete eze endawo ezokusale zenyama tugenda kwata tugenda kuteka ya aba tugenda kuteka yo ente obukade bubiri obwente obugenda kusoka yo tuteke ye chume chisarete echikola amaliba echikola beef aba karamoja afune emirimu aba karamoja balabirete barundete nga bavubuka kateka abavubuka bakorawo tugenda kujja awo mutesa wawo tugenda kurundira we mbuzi kurundira mbuzi embuzi neza yeso nasona omanyika kate ente tiba sisara nibatsara bateka mu chumba sikali bajireta Kampala wano nibasara embuzi nibakore zino tuleta Kampala abe Kampala mwe nimuje duwete teri kuleta busa teri kuleta bichi amaliba bakabere ko naka genda kubere ama 20 trillion na byonna twamaze to okore nteka teka engeri kitugenda okutabulira mu buddu emwanyi abakugire emwanyi ebyo nabyo na twamaze kuteka teka twamaze to okore nteka teka egendo okutandika okulima emmere eyokulya emmere tetulya wano muwogo omurungi ava Tanzania omuchere kuva Tanzania temukimanyi rumondo omurungi ava Kenya ne mbali gyabadaava naye obutungulu obulungi buva Sekirizi karoti ava Kenya tetulina wano bokisi y'ennyaanya yawa nogula emitwalo ataano bokisi ya Kenya egula emitwalo asatu kati abasuubuzi baleeteze Kenya kubanga so n'okuwangala ziwangala zimalako wiki nga tezuza wano nga tezifunze ati mumulya twagala kukwata abantu oba abaana obukadde mukaaga abagenda okugenda obugenzi okukola mu bintu eby'enjawulo ebyokulya emmere ebiirewo tugenda kulima amatooke kukwata abavubuka akade karamba kalima amatooke nga ngukakaleka namutayika tuneteka teka namutayika jemutalabanganako tugenda kusimba emiti buli luguudo lwonna lumwasanjalo lugenda tugenda kulusimbako emiti kuva wano mpaka Arua tugenda kuwa abakyala emirimu obukadde mukaaga kumpi miliyoni abiri zonna zigenda kufuna emirimu tugenda kikola tetugenda kuddamu ebisasiro bino byobadde olaba tugenda okuleeta ekyuma ekikola amanda ekikola amanda mu kasasiro ekikola amanda mu kasasiro simanyi nze tukatikati katubikole katubikole tuzeeyo mu nkola kati eyekigekera tuzeeyo ndoza talina akati fika tubikole tugenda kuleeta ekyuma ekikola kasasiro omuntu okuleeta kasasiro kiremwe ya kasasiro nga bakuwayo ku mitano ng'ogenda ng'ofuna ekyokulya abaana bagenda kuyora kasasiro yenna waali bamumalewo ekibuga kigenda kunyirira temulabangakukibugaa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 a
woko yange matoke kutengo otura wali go imoyimiria wali ngawaro muyembe ngo otura ko ngoya ngawaro muchungwa yuganje gena kubere singa abantu bajetanira kutya kulaba ebibare biri kukubo okulya ku kimu yuganda abantu bageta ko yaga nenga kwecho ateka kwecho tetuna yikura mafuta na mafuta gako gajja ale tukende ko tukenda fesente kwanga tusteka mu mutafuche kwanga ngugambye okoya galokenda kwera mu Uganda tokula bangana ko amafuta baga mage kalemeza ko president tukenda ko kubaga mulemeza ko yabanyika kati fe ekintu achi kute abantu tukenda kulaba abafa batalina nga buri week tulino buri mwaka kumutwalira kilo 20 ezo muke aliye he abantu bali tuchisubula tuchitu twatwase dokchiba twamase dokchika tuletinga tuchina kute Tukwambia bisa lajina emisoro jino jino neji tujibwa singa gibera utilized kunji bana yuban twali bade mulo buli muntu tugenda kumuwanga yo nse kugambi buli bwa mukago rusemba yo mumwezi batukubya na kunywa na kurongoza kibuga ente sisa yipane burya ne munywa ne kurongoza ne muzina abantu bagenda kuri sanga litabanga nawo eno ye Uganda ngeje tugenda mukati awe tunazeka akati awe tunazeka etye milimu eto tuchimaze Echo kukurembeze na cho chiwete. Tugenda kusala kukurembeze wona. Kwa gara mubako omuburi district. Omuchara yesinde ono umami. Aba tuwa rondeo. Bana ronda omuchara bagene noyu. Bana ronda omami bagene noyu. Tumu wangala wana wana constituency. Tetucha ya gara. Wanga katiguri muchara akora murimuchi. Aba chara wana wajalo. Katuwa gara muri omu besinde o. Babili ngeteka. Omuchara no umami besinde o kudistrict. Emu. Buri district ababira abantu barondeho baronze muchara baronze mwana bana arondo muchara je mparane bana arondo mwana akoreki aje twagara ababaka 10 andamukaga ze district za Uganda permit yo tutisaze tugenda ku savinga se se tumuja ku ezandi kenze zilizo nazo na mu parliament ya abantu bonna tuwasaze ko twagara maje kubera mu parliament tetoti mutuburi abantu simanye biki unake kwa ate simanye mure tangu na twabijeu tugenda kujawo bakansara bado ku district twari na makuru tugenda kujoba RDC nabo tubaina makuru ku district tsikaza omuto omuyeka bacha kumita district secretary nga yeya ya rabira district ntumterawo omuta muwandikira ne ka computer ntumtera ko ne motoka yana atambuza naba atabalala keri kirache wetaga amuriyo gonaka were seto ku center tukore milimo tolete nagira muine bibazo byonji tugambye tugenda ku chisa Uganda katarina kabirine ebyo byaba pekatige new generation bakamanda za bari revolutionary tuli ebyo revolutionary ye nebiroze ebyo katige tulese oli tuke ebyo byenda tugenda bikendeza byonna ha sente zo naze twade tumalira mu bano ababaka ba chabe chibi chibi tonna tutani ko kuyamba abantu abulijo buri somero lite ko kwanga riri na deske zimaranga nina dunji tukye kokuranga kudwari riri mwa basawa tega riri medagara nicho tukere kwanga sente zibade zigendere tugenda zitekeme tuke ko kulabanga buri amaza mayonjo buri cyaro kiri na wakire bido mu ebiri ejya amaza amarundi tukya kulabanga abantu esozi zone zibade se bari batwara esa government zona zigenda kwera za public zidemu bantu abuli cyo abantu bademu we ebibira byo nabyo nabi bari batwara ne tobazi byo natugenda kubiza mu mikono ya government abantu bagende basenye abantu bari mbere bafumbe cyatugenda gukora turimo kucusa tugenda kwa scholarships abana buri mwana afuma obuna kusomera bwerere omwana mukozi wa government agenda kusasura de 10 owa police tanda kusasura de 10 owa majet tanda kusasura ne kakati bisere na police ba ngwana dana ne fees na tugenda tugenda bimara tugenda bimara wo February revolution na re tugenda mu katisera chi chi tugenda mu omuntu mukozi wa government omuntu yena na chakora nga yamba government abana bakende basome na abana abalala tetwataga mwana kuda teri mwana gen to somero bigenda kuda mukusaba sente ezisuke mitwara asatu ngasaba fees basa basa kati no bora bo kadde bo basaba bo bakozesa bakozesa kati twagara buri somero lyonna erya primary to suka mitwara abiri erya government erya secondary to suka mitwara linoteka tokenda kuda mukikole teri kuda mukusaba nyama no tsamu twaro kumune kitundu Enyamani ya jongo za ujitura kutu samparo kumile chitu. Tukenda baga buri nyama. Wanga tukenda kwanza churu ondora. Nyama siri njika sangu. Umutu wali kunyema. Umutu wali kunyema. Mato uto kusupu. Nisa kukenda mchuru ya nunga mani. Kukenda mtu wakenda kwe ya garanze kakuli. Yugande impia. Ayayaya. Okunda mu kwato mtu ngo kone vye chisire vyo kusera vama. Obubi. Netu kwata nga wabie karaba. Eh? Karaba. Wakenda kwa ni kwa karaba.
nzeka kati meja jema kumzobi kati nteka wari ogandi kakati gori no kwa sise vidyo na vyo neni pise vidyo na vyo nola vyo baku wadecha meja jenu jinze meja jenu kati gidyo ntukumi gori meja jenu gidyo ntukumi atese chobu jasi nze nisikira chisikiri chiveri waka I'm going to go to the government. Kakati mkuronda kuno kudako fewo tukagambira tukagamba tekwagala muntu enda kuleta sasage mango kuronda kuno tumanyi ntife tujja kuwa nicho chimanyi abachi yabo opposition zino ogundi zimpoze revolutionary mujja kuwango mugenda kusimba wa babaka tukenda kusimba wo tukenda kusimba ne anti kugambi ku buri district fe tubalira ku district Tuwa darabu tusu kita wantua bila magendo kwe simbao. Uwinza mgena kuwanga mbazo kuwamba. Ebyo, anti kakati nize kugami katuta hansi. Tuta hansi. Kati nize kwa western. Wona, nize kwa western. Temuanda kuli ya yu genari. Tetuwa gara. Kakati, ne genari mfete mitu kwa hata kofi. Haa. Tetu, obori wenari mfete mitu kwa hata kofi. Tuse kununura kate nsi. Kujiza huja. Tukoi abantu kubona abona. Abante nzikiza. Tugenda mlimu nyumba yona kujiwa sora. Ezi soka. Matarana, buri nyumba mu Uganda, matarana, buta matarana ga mtuwaro mwenda. Sora ya mtuwaro mwenda matarana. Buri nyumba tukenda kujua, Uganda yone genda kwa kaya, edama gendo kwele wa gurumu mwenda. Edama gendo kwele wa gurumu mwenda. Keri chitundu mu Uganda chikenda kwele wa mwenzikisa. Ze kuburi. Tugenda kukwele. Mwenda kusubo zi Uganda burina. Eburina. Kusenda kusente zi baba. Eburina. Hati fetuwa maso kore nteka tekeyo. Irafu tetuagala mungu akwata kuchintu cha mungu. Buri mungu azimbe, bizimbe bie, ujabibu ira mungu. Buri mungu na yenga tu ngomanyite wabiba, nebuli ya yape chintu cha government che ya teko uchisesema. Amali na magesi mungu ya tunga kuchintu cha mungu. Gundezo bisechezi yowe bisechezi gundi zo zimba zizimbe mangu nengo maitu wazifuna mbuku apartment buba wazifuna msente mmatoro tugenda sikujaku apartment ngai na nyi tugenda siba jakozo na pama zeto chiteka chiri munteka teka revolutionaries tugenda kubajako ebyo na byonna abari bengu zine tukwata ngo mtu yaze kugama to muwandi kire barua no kujako mutwaro kwata karamba kusikisoya Emira wate chimara wo myeze satu tukusokeze tukunda abana batu. Muto kuti tuli kumuzanya nda mwe. Tuli bakambe. Bisekeze sente yazi. Tuli bakambe. Tukwata ngoba sente ne tukwata ngo lyengusi ko kutwara ku state square. Sasa wanoskole ya basi bakumizinga. Tugenda bateka wali. Naba ba. Nze kuzambi atomara kufunda tubateke wali abantu basoke barabe. Junanga tubipanga wali. Ababi. Yowe bisekeze sente yazi yawazazibye mu apa. Nze kugambe. Jiasicha ya mani, abantu bari mukubwa Robinsoni. Abantu bagenda wana kayaunga, bara itakari ya government, ba minister, bara itakari ya government, ato tu bagamba minister, tu bagenda kusi, tu bagamba government, tu genda kugurita kati, tukewo bus, wakorea bus, zinosuka nyora, zinosuka nyora. Kakati, bakuato mukaga, bakuato mukaga, wakorea, wakugurita kati ya government. Niba itamu kampani ngabana bawe boko ato bwana mabuji niba wandisa tibana nyine kampani ikayunga wone ibone kayunga wone ili takasiri ya safefe kaseruko no mukuru bobu wayi yakurako ekazi siko ya mayire bobu wayi wafe ndiye yakurako nenga chimani tetakeni ndiye atisa fefe kaseruko ekibira chiwangana nabachigura bachiguze chona baka mabuji nenga ate chiri mu gold wansi ngate O mkuru mayanjo, mwenye mayanjo yada tujamweta Samu mayanjo no minister tujamweta kaya tuweko uchitu mchikuchiku mwa tuwanga na tuweze kukukosi akati yali ya sasa mwenye minister mwenye samu mayanja siya sika mtu mula nyo mtu mula mwenye sika denzi abata geze zako yubeye kakati abasika debari ya yubeye basi kati noro echu
twagala kubagamba nti ffe tugenda kukolera omuntu wa bulijjo teri kuddamu kukwata ku ttaka ly'omuntu nti olibba bino byolaba efujjo lino lino ery'okuvictionary teri kuddamu omuntu kumujja ku kibanjaekyo twakimaze teri kuddamu kukola ekintu ekyo bwe tukwata karaba omulambo nga tugongera kwekyo ekiri ku state square nze kugambati tubamalewo tubamalewo generationi yeveewo eveewo tutegeere generationi endala ekyalina kyebaakola bwe bwewabbanga ssente nga bakuta ne mukyalawo n'abaana bo bonna ne batalekaawo abantu bagamba bagenda kututa batumalewo abasajjaterikutanti beneficiary muyinza okuba mwemuba mutumya omusajja ati nze tugube kugamba enanga muntu nti wayoloza lwaki lwabaana namukyala ati gwe okumalawo ebizibu ebyo bonna bonna botayo famire mukaaga abasigadde bonna bakubendeagamutusaasatugenda kikola nze kugambe teriowulira obuwumbi bubiri babuwadde omuyimbi bungi obuwumbi butaano amalwaliro tegalimu teri kuddamu kukola fujjo kino kankikubuulire nina sengange yakubidde esimu ali mukyalo entungamu nangamba nti bamututte bamutwalidde ku katanda nebamutwala ku dwaliro yatuuse bamuwandikidde muwandikizi bamugamba genda okula eddagala bweriti naye nga gyaligula okuvaawo waliwo mayiro munaana nagamba kakati baddemu bansi tebankwala entungamu nkole ntya ngaentungamu gyebakola famasi wali tewali famasi ati embeera eyokubanga abantu babonaabona bwe batyo tetugenda kikiriza naye eggwanga lino likyalinawo omukulembeze omukulembeze museveni bamumujjako naye waali aliawo abasajja bamaze okukola bwe batyo ate ne bayita muno ne bagamba bakoze piraawo okiraba bayita eno ne bagamba bakoze beeyubula tubalabayes tubalaba kakati ffe ee byonna byonna tugenda bime tuli bakambwe bannange zikubuulira amazima tuli bakambwe kitagambe tugenda kutereeza uganda eno bwe byabiri abiri mukaago bamulonda bo timulonda ffe tetubitukwatako tetwaze kutereeza akati nze meja general commander gideon tugume muzukulu wagakyalo kati nalunge ndiwestan uganda commander number one wazalendo fuse wazalendokakati ate no president museveni atukutte abaserikale mutabaniwe abakutte akati kakati kati lwankaza ensibadde kira tubadde za lwanka za wansi kati kebatusumususa ne bakuteekaku bigirwa jeno okumeja jen tuli wagunjagiro jeno mulamba ati bano bayinza okukiyita ekyokusaaga lwagamba nti general watendekebwa tubadde mukutendekeatugume babadde bakutendeka obadde ekyankwanza obaddembadde general webyobufuzi ate ne military mbaddeyo nemiritary mbaddeyo nagendako nekarangala action plan wulira no tetwagendako kairangala action plan je tetwaliyo naye nebamuyisa mubi tugenda muwa ekyokukola tali banatu gyebali tofayo njala ebona amala okufuna ekyokulya jakudeaaudeasaa enjala yebata naye nobawa ekyokulya mawo enjala yamuluma namera nenvi nasiwuka mawo enjala aruma mawo namera nenvi waliwo bagambira nti mawo mulwadde agenda kufa ngaenjala yemuluma naye namulabyekumbagamaaomukazi neyetolola bwatyo akati ye dj mawo twayimuleseemu ebya dj etuli revolutionaries ye twayimuleseemu mawo dj mulamba dj rakuby ekyuma kati si mukodomi wa buganda ati gwomugamba ki ati ffe tugenda kutereeza uganda eno robinson ezikubuulira ate tebatutiisatiisa kubanga ffe tutendese tulinga abapalestini n'obwana nabwe twabutendese mutabani bwaffe muganda bwaffe ati gwe nobwotatugume era kakaana kasongaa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 
embera wetu se tunokutereza embera ya Uganda abantu baramutengo obute bucha kuri amanyi yena yena ti ya percentage zo muwo musoro oba wasimba ruta wa risk tujirina nimo bamanyi ti batufuga bomu yebo tubatu bachimanyi ndoza bali mukulya era mu gye bisemba yo era kwagara kugamba nita mo nti bwo bomanyi ti darazo kwagara nyo bujo kurwanira nebo bomanyi ti bi wafuna byo na wafuna mbucha mu kasete tezaris tezaris zo za mikono mitufu ebite bitugenda bigabira abantu roko government Oye buketi oye gendo kwa rini. Eri nyumba mgena jitu. Tuge atuge na jitu kama ofisi za disku. Eze buketi. Gena tuge kama ofisi za disku. Afe kama sumelo kiri. Anta kutuge te kama vana basoma. Basoma kwele e free. Basoma. Ameso e kwa rini genda mba. Echo tuge nda chikona. Ene prezi nsebe na hitu wa mugami. Babanga nyama iche ya kola. Mayumba ke. Nitume vio na. Kwa agirondo debio na tunina listi. Mbavu. Eri buweke. Bili mubana ba musikansi. Bili mubana ba musikansi. Bona tukenda kubajako tukenda kubajako yona tukenda kubidiza mu government government mugenda kuyagara bana Uganda tukenda kokora makuba gatari mu kitwa no bazi bashimoni awali taka awali taka ya shimoni wenda ba wotege yenene bali koleka ibi byanu tukenda kuzimba okore kya ba abatanna mwasi iki kizimba mugenda kite kamu iki kizigare tukenda kuteka mu Vietnam teka mu naye ne kizimba kinacho kitabiri ko ya government commercial bank ani yitwa akati commercial bank ya kitwa ari nari no kugiza Kubanga nila chivuona ya akuda. Baji tuteni baji tifura hama. Stadia. Nakati na ya akuda mikono ya gavulemi. Kubanga chateka wa hama ya gundeyo na chivuvo. Yali teka ya gavulemi. Yali teka ya parlamenti. Nga batu wa kila babazo. Baji ita uwo memorial stadia. Yes. Nakati baji chusisa. Netu getu tete setese. Ukuraba nga chisa wetu chida mikono ya gavulemi. Nyo tugenda bitereza. Mwami chukume gosi ula chiki olekele wana Uganda. Na wana Uganda baga mambereba gumu. Mwagire revolutionary, abaze. Revolutionary front. Arapi, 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 abaze. Chungu chukume kutu chukwa. Tereze kwangu. Dawa tutereza. Tuwe tutereza. Kwangu orimo. Orimo akurema. Orimo. Ndi mukambe. Bume ndi mukambe. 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 Ndi Mama, President Seven Monange, we were the Biocola, let the seven. A Bicoro, you're not Biocoso Jabi or Jabisa Fudida. To win two books, you're not what you could gamble with you, Tia Namaniti, a poly corridor. Again, that is a studio. I wouldn't have to come about to watch Chirichimu. Talk again, the Kuba to Gava to Katmazo Pajamo. Ah, enough revolution at Ramagami. Talk what a chin to Chamu. Papa. Aa tochiba leka government maroku bino nduro bunji tulabe ngeri jetu jira tuwayo kaabu abantu abali obo abantu bali abantu bali abantu bali kubi tunokta sabantu abantu tulabe ti tubanaza kwefufu naye abantu bali kubi njaga kwa sibira basimo ne banyana ngebigambo byenjogera wano byange sibya kwezi sibya sibya mega stories ya kwezi media group ya kwezi media group sibya tugume gigioni major general kabanda 002 Nenteka teka zivanyina muu eza revolutionalizi, wabazi tuusiza, tulizikanye, wabele bulonji, mwela.